Amawulire agabutikidde tukyagenda nago mu masamyuka Speaker Thomas Taibu Bamukungubagidde Abadde Minisita Omubeezi ow'abakozi retired Colonel Charles Engola atidde omukuumi we. Kyokka n'ategeeza nti abantu abeetoolodde beetaaga bonna okeberebwa emitwe okumanya ebizibu bye bayitamu. Oluvannyuma lw'ettemu erikoleddwa ku Minisita Charles Engola, baminisita babitaddemu engatto okutuuka ekyanja. Muno mwe mubadde n'omumyuka wa Speaker Thomas Taibwa, ono akulembeddwa emmotoka ya poliisi bakireme okugulira ekkubo okutuuka ku Ring Road okulaba okubadde agenze maka g'omugenzi okusaasira ab'enganda. Watuukiddewo ng'omulambo gusiddwa mu ambyulensi ng'akeetalo k'amaanyi. Basoko ba poliisi abakulembeddemu okunoonyereza babadde buli wamu, naddala ku mmotoka we bamukubidde amasasi. Taibwa ng'ali ne baminisita abalala okuli Betty Amonge w'ekikula ky'abantu, ow'obutebenkevu Meja General Jim Muhwezi, minisita w'ebyamawulire Dr. Chris Pariyomunsi, adumira poliisi y'amagye Meja General Don Nabasa, amyuka omwogezi wa UPDF Kanode Wakiki n'ab'enganda. Mu kufuluma beegatiddwa Lord Mayor Salongeri ya Sirukwago, abinganda za Minisita Engola bategeeza nti mu kiseera we bamukubidde abadde ateekateeka agenda maka g'obwa president mu kabineti. The other people in the house, maid and others, no casualties. Abatuuze abalala bagamba oluwulidde amasasi beegalidde mayumba gaabwe nga batya ebinaddirira. Naye mbadde ku mudaala ngenza okulanga amasasi gavuga omudaala gwange ne nguggalawo. Ekigambo kya sembibyo okwogera agambye I know I'm already finished niyekuba essasi. Tatukoledde kibadde kimuti aye takola direct shoot adaga kuva mu bbanga. Busungu waliwe buva avudde ewaka omukyala amusabye ezakameza teziriwo, abaana babagobye ku ssomero bali awo batudde, abamu n'abakyala munnange baano ba n'agamba owaayo musajja tasobola tulabirira ffe katuteme tugende awalala, bayita mu buzibu obw'ekitalo. Baliraanwa ba Minisita Engola bamwogeddeko ng'omusajja abadde tasangika era nti akolaganye nabo bulungi ebbanga lyonna. Enkoko nga yagireese eggukira wano wange w'esooka. Embuzi nga yazeamuze yagulabe akakalaba olubalaza olwolulabe sementi yamugulira okwo. Kugwanika ebyokwerinda binywezeddwa nga ne bannamawulire tebakkiriziddwa kuyingira munda era ebifaananyi obwedda mbabikwatira wabweru. Eggwanika lyetooloddwa abajaasi n'abasirikale ba poliisi. Emirambo gireeteddwa wakati mu bukuumi. Omulambo gwa Minisita Engola baguleetedde mu mmotoka ya poliisi ate ogw'omujaasi Sabiiti gujjidde mu mmotoka ya magye. Obed Lutale, Henry Kasomoko ne David Tamale be bakusakidde eggulire lino.